yogeddeko abanafu abesese namwe tubasasira ekinaala kyayi abantu mu nnyanja banga abantu abadde abiri mu bataano na eggulo nawulidde nga bakafunayo abantu nga munaana kyagwa mu kiro ekyakesa olunaku lwa jjo naye nabo tubasasira abanafu banasese honorable Kabuusu kitundu kyo nawulidde babadde bajja kyamuswa namwe tubasabira n'okubasasira embeera eriwo Bozi nokulisayo katikiro olunaku lw'eggulo kwade kujukira emyaka kikumi bukya makerere baawo katikiro yaliwo Martin Luther nsibirwa ye yawaye ettaka eryo kwabadde kujukira yabadde godo public lecture abagibaddemu n'abagigoberedde mwagirabira eyo yonna katuveeyo njagala tugende mwanyi naye nga tetunatandika mwanyi mbadde njagala gisimira bakwita kutema mpanji era abantu mwami kino bino ebimu nja kusibira nnyo kuba bino ebimu birimu n'amateeka mangi badde tutunde generally tugenda ku zeroinga ku kofi naye tusooka tutunde generally investors abajja mu Uganda n'endagaano gavumenti z'ekola nabo kubanga eno ewawaaziza abantu amatu kuba ekigireese okutuwawaaza amatu n'ottukubya enduulu kizibu nnyo okubanga waliwo omuntu emwanyi gwetekwatako mu Uganda naddala bali myaka gyaffe tumanye mwanyi kyetegeeza tetwandibadde kyetulisinga si mwanyi abasinga n'abatusingako n'abatusingira ddala naye bwe tutunulira ku contracts zezze endagaano Uganda zezze ekola ne ba investors kiki ani azikola ani abaleeta ani ali mu arrangement eno kuba emirundi mingi zizze okubaka firing obankyogere ntya mu Luganda yeye mwanje tugenda ko ne kwaga kanchogera tujja kitereza ziba kafaringa ba kuba byasinonyeze kigambo zibalabisa endagere yale njogere yale rona ke tugende myale rutindagano zigenda kuba mu zikola ate zibalabisa awo kyola ba katikira ali mu program mwanje terimba na embere eri wegamba nti ate government eyagala mula na ye mulabise emugambise mbu emwanje erimba songa ali mu mwanje terimba nafu abajiitamu ku ndagaano zino gavumenti zezeekola bw'otunuulya nga tetunnatuuka ku ya Vinci Coffee oya mukyala Pinetti omuyitale bwe tuddayo ku emabega myaka egy'emabega waliwo endagaano ya Westmont Asia newakola UCB mwe yagendera ebyaliwo bingi tetujja bigenda mu gavumenti n'esooka sente nyingi nnyo mu banka eyo kugizzawo gizzo engulu bwe mala ogizza engulu ate n'egitunda akasente katono nnyo okukakkana nga ne Westmont Asia mu lulimi olwaleero nga tugamba nti kampuni kyali kicupuli baali bafere otyo agaidi kampuni ya Westmont Asia nga yali yabafere UCB neyitiraawo waliwo apparel tristar yajja eyatwala coffee marketing board headquarters e Bugorobi ekitundu kyayo kati apparel tristar abasinga mama ya kigamba agoa eyo yali nteekateeka nga tukolaganye na America kutunda yongoye mujukira ne bagaye bavudde Sri Lanka okukakana nga kana Nathan ye nanyiniyo wa wano Uganda yasaba ba RDC bafune sima y'abawala 10,000 nga mbeerera abagenda okukola yali mukozi wa Karimu Hiji ebyo tetujja bigenda musimanyi science wa kutunga ngoye bwakwatagana n'abawala balina kuba mbeerera eya umeme ne president ya Kavayo naga n'ebiri mu ndagaano naye teyabimanya nti bigenda kubeera bityo eka by'abantu maziga bw'otunulira bwenazigenda mu zonna ndoza tuyinza okulwawo onoolabira ebya ekoni naye mwabaamuwa ettaka ekoni ono muyimbi mbwagenda kutuzimbira gye bayita futuristic city ekyaggwe gyagenda ogiteeka eyo yayitiraawo wetujjidde bino ebyono heresi gundi abagenda okuzimba eddwaliro enaggulu abava California mukyala Nyakayisiki honorable gye yagamba nti baabanoonya nga tebaliiyo nga bafere mpewo yekagenda abagamba nti abadde kampuni yadda mu Uganda naaginoonya n'agende wa register of companies nga kampani teriiyo naye bamugamba weyiika 15 eyo na bidiko bakabeye kalangala ebibira yabisaanyawo abantu emusasula n'ebuvuma ebuvuma kati ategenze sangobe naye buuza nti egenze sangobe no bamaze okugaggawala naye tetujja bimalayo byonna kati nituloka tutuka ku ya Vinci Coffee naye ate nga tunatuka ku Vinci twasooka dwaliro lye Rubo wa the same lady yali ku dwaliro lye Buloba
Lubowa. Mumateka gwotu singa nyo. Waliwo jemuchemuita due diligence. Kukampani ngeyo nga bagendo juwa mulimu. Chempulira ono tulungamia. Ndiyo mchalo ono, ebi ya marwali otabibanga na mu. Kampuni yecha amanyidwa mkozi wa furniture. Ntebe ngazi noze tutudeko. Dorowa. Mulunji nyo mwebi. Ndiba muwatu zimbire duwa liredi singa mu East Africa. Jitu wade tudukira mwagakani na abagakani badukire wano. Abata na malamu ebe neba muza mu mwanyi. Tako langa kukubia mwanyi. Tame langa komu cooperative ngao na ebo nankabiru wa mwali. Tama ina wiga mwanyi. Neba multinationals ya gendo kubira mwanyi.